إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار amatendo gonna malungi era majuvuga Allahu azza wa jalla tumutendereza ne tumusuuta tumwebaza olw'okutukuuma nga tuli balamu tukyassa kuba okubanga okyali mulamu okyassa kitegeeza nti okyali mu abo Allahu azza wa jalla bawadde ekyengere ekyokuba nti basobola okwongera okubaako kye bakola mu mirimu emirungi ne bongera okuzitoya minzaani yaabwe ku lunaku lw'ensonga. N'olwekyo kyengera ky'amaanyi okuba nti Allahu azza wa jalla kyatutaddemu abo abakyali abalamu abassa, kuba we twogerera wano eriyo abaamaze edda okulipootinga ew'omulezi waabwe. Gwakyassa akyali omulamu, beera muzuukufu, kozesa opportunity eyo Allahu azza wa jalla gyakuwadde, olongoose oyongera okuzitoya minzaani yo, oddukire gyali ng'omulaajanira okusonyiwa ebyo ebikusobako. N'olwekyo tumwebaza olw'okutuwa obulamu nga n'ekisinga byonna kwe kuba nti akyatuwadde ekyengera ky'Obuyisiraamu. Tumuwanjagira ayongera okukitukuumira okutuusiza ddala ku lunaku lwe tuli musisinkana, kuba bangi abatamanyi kyengera kya Buyisiraamu, bangi Allahu azza wa jalla bakirazeeko naye ne bakikuba amabega. Kyova olaba nti yagamba nti waman yushakiki rasul min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi'u ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Ayeyo Allahu azza wa jalla atulaga nti abo abakuba ya amabega ne bakuba ebituli mu bigambo by'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ne bagaana okwanukula omulanga gwe min baadi ma tabayyana lahu alhuda, omuntu ng'amaze okufuna obulunnyonnyofu, obulungamu buno bumaze okumweyoleka n'abutegeera nti ddala ddala buno bwe bulungamu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwazze nabwo, naye n'akubayo amabega n'abugaana. Allahu azza wa jalla agamba nti nuwallihi ma tawalla, anti osazeewo bino bikuba amabega, n'olwekyo katukulekereyo. Osazeewo kukwata kkubo eriri opposite n'ekkubo lya Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wayattabi'u ghayra sabili almu'minina, n'ogobeera ekkubo eritali ly'abakkiriza, nuwallihi ma tawalla, tumulekerayo eyo gy'aba atunudde. Naye enkomerero ya byonna tugenda kumusonseka mu muliro jahannam, wasaa'ati masira, naye obwo budde bubi. N'olwekyo Allahu azza wa jalla asobola okukuggyako obulungamu bw'oddaawo n'obuzannyisa. Bw'obanga okyalina obulungamu, ebintu ng'okyabiraba mu butuufu bw'okubiraba, subhanallah, obeera weesiimye. N'olwekyo laajanira nnyo Allahu azza wa jalla akukuumira obulungamu obwo, kuba kyengera mu byengera priceless. N'olwekyo nkuba omulanga nti twebaze Allahu azza wa jalla ebyengera byatuwa, nga ekisingira ddala obunene n'obuzito mu byengera ebyo byatuwa kyekyengera ky'Obuyisiraamu, Obusiraamu obutuufu. Tumuwanjagira okusaasira n'emirembe ku mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, oyo gwe yatutumira nga kyakusaasira, eyajja n'obulungamu obwo
yenna bwekwatako wa kuyingira ejjana. Oyo yenna abukuba amabega abeera aguddewo omulyango, ng'omulyango ogwo gujja musiraanyiza mu muliro jahannam emirembe n'emirembe. Tuwanjagira Allahu azza wa jalla okusaasira okwo n'emirembe byassa ku mubaka we Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bibeerenga bibunira ddala abantu b'ennyumba ye ne baswahaba be n'abo bonna bamugoberera okutuusiza ddala ku lunaku lw'ensonga. Tumuwanjagira tutaasa omubisitaani okutulabankanya okutujja ku mulamwa, kuba teri asobola kumututaasa okujjako ye. Mulabe waffe wa lwatu, innahu lakum aduwwun mubin. Bw'ati bwe yatugamba owekitiibwa Allahu azza wa jalla mu Qur'ani nti mulabe wammwe wa lwatu, mulabe wammwe wa lwatu. N'olwekyo tumuwanjagira abeerenga amututaasa. Bantu ba Allah abalungi abakkiriza, tuli mu mwezi gwa Dhul-Qa'da, tugutuuse wakati. Kitegeeza nti tubuzaayo ennaku nga 25 oba 24 okutuuka ku lunaku lwa Eid al-Adha. N'olwekyo mbadde nsaba twejjukanye ku bikwatagana ku mwezi gwa Dhul-Hijja, obulungi obulimu na biki bye tuteekwa okwesibako ennyo okusobola okufuna obulungi obuli mu mwezi ogwo. Omwezi gwa Dhul-Hijja gulimu ennaku 10 ezisooka. Ennaku 10 ezisooka ziriko ebigambo ebizitowa okuva eri Allahu azza wa jalla n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Then oluvannyuma lw'ennaku ezo 10 ezisooka waliwo ennaku endala eziyitibwa ez'okwanika ennyama, ayyamu tashriq. Olunaku olw'e11, olw'e12 n'olw'e13 ezo bayita ayyamu tashriq. Baganda baffe ababeera mu mikolo gya hijja, ezo ennaku ze batuula Emina nga bakuba ebiwaji 3 buli lunaku, ebiwaji 3 buli lunaku. Ennaku ezo ziri haramu okuzisiiba. Nabbi sasa mawati bwe yatugamba ziri haramu okuzisiiba. N'olwekyo omwezi guno gwa Dhul-Hijja gulina ennaku ezo 13 ezikulembera zirimu ekyama, nga ekyama ekyo kye twagala tutandika okusima mpola mpola mpaka lwe tunaatuuka awo Allahu azza wa jalla wanaaba atusobozesezza. Tuli wamu? Allahu azza wa jalla yagamba nti wal fajr wa layalin ashri wash-shaf'i wal watri. Allahu azza wa jalla yalayira, buli Allahu azza wa jalla lwalayira omuzuukufu oteekayo obwongo owulirize kikyagamba. Kitegeeza nti nsonga nkulu. Wal fajri, yalayira amakya, wa layalin ashri, n'ebiro 10, wash-shaf'i wal watri. Allahu azza wa jalla yalayira amakya. Ibn Kathir rahimahullah bwe yali ayogera ku nsonga eyo, bwe yali annyonnyola aya ezo eziri mu surati al-Fajr, aya esooka okutuukira ddala ku yokusatu, yagamba nti amma al-fajru fama'rufun. Allahu azza wa jalla okulayira al-fajri ekyo kyo kimanyiddwa, wa huwa as-subh, kwe kusala kwa mambya. Qalahu Aliyun wa Ibnu Abbasin wa Mujahidun wa Ikrima wa Suddi wa an Masruqin wa Muhammad ibn Ka'bin. Abo bonna mulimu baswahaba ab'ebitiibwa, Ali ibn Abi Talib, Ibn Abbas n'abayizi be, Mujahidi, Ikrima, abo bonna bayizi be. Masruq oyo muyizi wa Ibn Masudi, bonna bagamba nti al-muradu bihi Allahu azza wa jalla okulayira nti wal fajri, yali alayira fajiru yawmin nahri khaswatan, yali alayira eswala ya fajiri ku lunaku olw'okusala ebisolo. Lunaku ki olw'okusala ebisolo? Yawmun nahri. N'olwekyo nsonga gye tuliko ennaku 10 ezisooka. Kati Allahu azza wa jalla yalayira ennaku ezo 10, yalayira fajiri. Ibn Kathir n'atugamba nti al-muradu bihi fajiru yawman nahri khaswatan, lunaku lwe tusala ebisolo. Lunaku ki? Lunaku olw'e10 mu mwezi gwa Dhul-Hijja.
n'agamba nti nno wahuwa khatimatul layali ashiri, yenkomerero y'ebiro 10 ebisooka mu mwezi gwaki gwa Dhulhijja. Allah azza wa jalla aye yaddako yagamba nti walayalin ashiri. Tukimanyi mu Busiraamu ebiro bye bikola ki bye bikulembera. Kati Allah azza wa jalla kiyavalayira nti walayalin ashiri, n'ebiro bino 10 amakulu ebikuyingiza mu lunaku luno olw'ekitiibwa. Abamanyi batugamba nti olunaku olwo lwe lunaku olusingira ddala mu nnaku zonna, nga bwe tujja okulaba maaso eyo. Agamba nti walayalin ashiri, ate Allahu azza wa jalla okugamba nti nno n'ebiro 10 alimuradu biha ashiru dhilhijja, kiyali ategeezaamu zennaku zino 10 eza Dhulhijja, kama qalahu Ibnu Abbasin wa Ibnu Zubairi wa Mujahidun radiyallahu anhum wa ghayru wahidin min as-salafi wal khalafi. Abamanyi bangi nga abakulembera ku mutwe gwabwe ye Ibnu Abbasi ne Ibnu Zubairi, abo tubamanyi basahaba bakulu, bagamba nti Allahu azza wa jalla okulayira ebire 10 yali ategeeza ennaku zino 10 eza Dhulhijja. Imamu Ahmad yagamba nga ajja ku Jabiri, yawandika hadisi mu kitabo kye Al-Musnadi, nga hadisi ya Jabiri bin Abdillah radiyallahu anhuma anin nabiyyi sallallahu alayhi wasallama, ono sahabi nga ajja ku nabbi sallallahu alayhi wasallama n'agamba nti innal ashira ashirul Allah, mazima ddala ennaku zino 10 ezoogerwako mu aya eyo zennaku zino 10 ez'okusala, ennaku zino 10 ez'omwezi guno ogw'okusala ebisolo. Walwatira yawmu arafa, ate washafu'a yawmu nahari, lwe lunaku olw'10 olw'okusala ebisolo, ate walwatira lwe lunaku olw'omwenda, lwe lunaku lwa arafa. Ezennaku tuzimanyi obukulu bwazo, n'olwekyo nabbi sallallahu alaihi wasallama ayongera okutulaga obukulu. Nabbi sasa tugambye nti al-ashir ashirul adha, lunaku olw'10 gwe tusalira ebisolo. Walwatira yawmu arafa, ate walwatira mu aya eyo eyokusatu lunaku olw'ensuusuuba, olunaku lwa arafa, ate washafa'a yawmu nahari, lunaku olw'okusala ebisolo olunaku olw'10. Wakad thabata fi sahihi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kyakakata okuva ku Ibn Abbas radiyallahu anhuma an nabiyyi sallallahu alayhi wasallama, nga ajja ku nabbi sallallahu alayhi wasallama annahu qaala, nabbi sallallahu alayhi wasallama yagamba ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, teriyo naku munnaku nga ennaku ezo zikoleramu emirimu, nga emirimu egyo ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, nga emirimu egyo gyagalwa mu maaso ga Allahu azza wa jalla okwenkana emirimu gino bwe gyagalwa mu maaso ga Allahu azza wa jalla mu nnaku zino 10. Teriyo nnaku z'okolera mu mirimu Allahu azza wa jalla n'agyagala nnyo kwenkana emirimu gy'okola mu nnaku zino 10 eza Dhulhijja. Nabbi sallallahu alayhi wasallama bw'amala okwogera ebigambo ebyo, basahaba kyabeewuunyisa. Fakaalu, ne bagamba nti ya Rasulallah, owaayo omubaka wa Allah, wala al-jihaadu fi sabilillah, wadde n'okulwana mu kkubo lya Allah. Awulira, basahaba bano baali bamanyi obukulu, nga Ibn Hajar bwe yannyonnyola, yalaga nti abantu bano basahaba ba nabbi sallallahu alaihi wasallama baali bamanyi obukulu bw'okulwana mu kkubo lya Allahu azza wa jalla. Nva kuffe ab'emirembe gino egizze giddiriŋŋana nga tetumanyi bukulu bwa kulwana mu kkubo lya Allahu azza wa jalla. Era kyova olaba nti obusiraamu bulinnyiriddwa, abasiraamu tulinnyiriddwa, tuli second class citizen mu nsi yonna, tuli second class citizens mu nsi yonna. Lwaki? Twava ku nsonga eyo ennene. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu hadisi eri ey'okunyoola emikira gy'ente nga muzirimisa,
wataraktumul jihad nemwerabira okulwana mu kkubo lya Allahu azza wa jalla wataraktum al jihad nemuleka okulwana mu kkubo lya Allahu azza wa jalla sallata Allahu alaykum dhulla Allahu azza wa jalla ajabba saako obunyomoofu ajabba saako ki obunyomoofu kiki kyotalaba n'agamba nti ekyo mugenda kukiwona mutya hatta tarji'u ila dinikum okutuusa lwe muliddayo kuki ku ddiini yammwe kati nabbi sallallahu alayhi wasallam okugamba nti mpaka lwe muliddayo ku ddiini yammwe kati tuli kuki tetusaala tetusiiba tetwakamala okusiiba Ramadhaani bangi abasiibye ennaku enjeru si bwe kiri eyo si ddiini emizikiti tegijjula nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti empagi z'obusiraamu zirimeka mulimu jihaadi naye ate lwaki agambye nti hatta tarji'u ila dinikum okutuusa lwe munaddayo ku ddiini yammwe the answer is very simple lwakubanga yagamba nabbi sallallahu alayhi wasallam nti al jihaadu obusiraamu buno dhalwatu sanamihi akasolya kaabwo al jihaadu fi sabilillah akasolya k'obuyisiraamu kwe kulwana muki mu kkubo lya Allah kati tuli mu nnyumba kibuyaga yaveeri najja n'asitula akasolya k'ennyumba yaffe gye tulimu n'akakuŋŋunsa n'akatwala mayiro kakadde owulira kaakati enkuba etonnya etukuba naye tuli so happy tuli so happy tugamba nti era olya asitula omutana agamba bannange lwaki tetusereka nnyumba eno nedda temutuleetera bizibu tuteredde ntende tetusaala tetusiiba batulemesezaako okusaala nti nedda kati ate otwagaza ki tuteredde ntende si bwe kiri tusaba Allahu azza wa jalla atuwa okutegeera eddiini eno nga basahaba bagitegeera kuba bwe buwonero bwokka bwe buki bwe buwonero bwokka twagala tetwagala bamaseeka ne bwe baliyogera ebifaanana bitya ne basomesa okwenkanawa naye ensonga eno neetateekebwa mu nkola tugenda kusigala nga tuli banyoomoofu emirembe n'emirembe tusaba Allahu azza wa jalla atutaase bwe weetegereza obulungi bw'osomesa tawhiidi n'omunnyonnyoka bulungi oyagala toyagala osibira wano oyagala toyagala okola ki osibira wano tosobola kwawula jihadi kula ilaha illallah nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba nti no umirtu an uqatila nnasa nalagirwa okukola ki okulwanyisa abantu hatta tashhadu okutuusa lwe banaakola ki lwe banaakakasa nti teri yasinzibwa okugjako teriyo kisinzibwa mu butuufu okugjako Allahu azza wa jalla ne bamwawula mu bwomu bwe ne bakakasa nti Muhammad sallallahu alayhi wasallama mubaka we ekyo bwe banaakikola aswamu minni dima'uhum omusaayi gwabwe ekitiibwa kyabwe n'emmaali yaabwe bijja kubeera seefu wa hisabuhum ala Allah ebisigadde biri eri Allahu azza wa jalla gwe otuukiriza ogugwo ye omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuukiriza abantu bakkiriza bawudde Allahu azza wa jalla naye agambye nti no umirtu an uqatila nnas nalagirwa okukola ki okulwanyisa abantu kyova olaba nti nno bangi tebaagala kusoma surati tauba tebaagala kusoma surati Muhammad tebaagala kusoma surati al anfal ezo zonna essuula ezo nga bwolaba tebaagala kuzisoma lwaki era omukafiri tazaagalira ddala lwaki bw'onoozisoma n'ozinnyonnyoka bulungi oyagala toyagala ojja kujjayo ekitalo okole ki olwane mu kkubo lya Allahu azza wa jalla ozeewa akasolya kano kiweyagako yakola ki keyafuumuula munansonyiwa ogendako eyo katono naye basahaba babuuza nabbi sallallahu alayhi wasallama wala aljihaadu fi sabilillah wadde omusajja alwanye mu kkubo lya Allah fakara rasulullahi sallallahu alayhi wasallama nabbi sallallahu alayhi wasallama n'abaddamu n'abagamba nti wala aljihaadu fi sabilillah wadde okulwana mu kkubo lya Allah okulaga obukulu bw'ennaku zino 10 yadde oyo alwanye mu kkubo lya Allahu azza wa jalla teyenkana muntu akoze emirimu mu nnaku zirwa mu nnaku zino wuliriza yagamba nti illa rajulun
okujjako omusajja kharaja binafsihi afulumye mu nnyumba ye kennyini physically wa maalihi ne maali ye n'agikwata yonna n'afuluma mu kkubo lya Allahu azza wa jalla falam yarji'u min dhalika bishay'in n'atakomyawo n'ekimu ku ebyo byafulumye nabyo. Kakati awo waliwo ekigambo ekinene abamanyi basikirawo omugwa nga bagamba abaffe nabbi sallallahu alaihi wasallama okugamba nti nno walam yarji'u min dhalika bishay'in n'atakomyawo ategeeza nti omusajja ono n'ata emaali eno yonna eggweereddeyo eri mu kkubo lya Allah ye n'akomawo ng'akomyewo ngalonsa oba nga naye takomyewo. Ibn Battal rahimahullah yali ayogera ku nsonga eyo yagamba hadha lafdhu yahtamilu amrayni enjatula eyo ezingiramu ensonga bbiri. Nabbi sallallahu alaihi wasallam kye yali ategeeza an la yarji'a bishay'in min maalihi wa in raja'a huwa. Entegeera esooka omusajja ono agenze mu kkubo lya Allahu azza wa jalla n'alwana mu kkubo lya Allahu azza wa jalla n'akomawo ng'emaali yenna egikuŋŋaanya ebyobugagga yabitunda n'abikwata byonna n'agenda mu kkubo lya Allah ye kennyini n'akomawo naye ng'emaali eno yonna eggwereddeyo wa mu kkubo lya Allahu azza wa jalla. Abalala ne bagamba nti wa an la yarji'a huwa wala maaluhu bi an yarzuqahu Allahu ash-shahada nti omusajja afulumye n'emaali ye naye emaali eno neggwerayo naye yennyini n'atakomawo Allahu azza wa jalla n'amugonnomolako ki n'amugonnomolako shahada. Olowooza ekituufu kyekiruwa? Wallahu alam. Wa fi riwaya mu njatula endala Nabbi sasama yabagamba nti wala aljihadu illa an yakhruja rajulun binafsihi wa maalihi fi sabilillah okujjako ng'omusajja afulumye ye kennyini ne maali ye yonna n'afuluma n'agenda mu kkubo lya Allahu azza wa jalla thumma takunu muhjatu nafsihi fihi. Omusajja ono n'agibanga takomezaawo kintu na kimu agenze mu kkubo lya Allahu azza wa jalla alwanye n'atakomawo Allahu azza wa jalla amugonnomoddeko shahada. Oyo yasobola okwenkana omuntu akoze emirimu mu nnaku zino 10 ezaki eza Dhulhijja. Hadiso jagisanga mu kitabo kya Bukhari 969 ne Tirmidhi yagiwandiika 688 ne Imam Ahmad n'abalala. Hadisi mujja giwulira nnyo ku nnimi z'abawalimu mu buli nsonda zansi nga bagyogerako olw'obukulu bwayo. N'olwekyo tulina kukola ki? Allahu azza wa jalla yagamba wa fi dhalika falyatanafasu almutanafisun. Na bwekityo nno bw'omala okuwulira ebyo omuzuukufu ki ky'olina okukola? Mutandika okuvuganya mu kukola emirimu emirungi ku nsonga eyo nga bwe yogeddwako. Ezo ennaku zitandika okuva nga lumu omwezi kasita guboneka omwezi gwa Dhulhijja ennaku nga zitandika. Ekyo kye kibeera ekiro ekisooka eky'omwezi ogwa Dhulhijja. Ennaku zino abaffe Ibn Qudama rahimahullah yagamba nti wayustahabbu al-ijtihadu fi amali al-khayri fi ayyami al-ashri. Tukubirizibwa okulafuuba n'ennyo okwewaayo ennyo okukola emirimu emirungi mu nnaku zino 10 min adh-dhikri mu kujjukira Allahu azza wa jalla was-salati okuyitiriza ennyo okusaala was-siyamu okuyitiriza okusiiba was-sadaqa n'okuyitiriza okusaddaaka wasaa'ili a'maalil birri n'emirimu gyonna kasita gubeera mulimu mulungi okubirizibwa okuba nti emirimu egyo ogiyitiriza. Sheikhu Islam yabuuzibwa ku nsonga eyo an ashri dhil-hijja wal ashri al-awaakhir min ramadana. Ennaku zino 10 Allahu azza wa jalla zalayidde tuzikompeyalinga tutya ne ebire 10 ebisembayo mu mwezi gwa Ramadhani. Tukimanyi bulungi nti ebire 10 ebisembayo Nabbi sallallahu alaihi wasallama yayitirizanga nnyo okusinza Allahu azza wa jalla. Yasibanga enkutu ye n'enywera n'azuukusa n'abantu be basobole okubanga bateeba ekiro kya Lailatul Qadri. Kati bamubuuza nti owaaye Sheikh tubuulire enjawulo ki
eri wakati w'ennaku zino 10 ezoogerwako mu mwezi gwa Dhulhijja n'ebire 10 ebya Ramadhan. Bamubuuza ana ashri Dhulhijja wala ashri al-awakhir min Ramadhan ayyuhuma afdal, ennaku zino 10 ez'omwezi gwa Dhulhijja n'ebire 10 eby'omwezi gwa Ramadhan ebisembayo, ayyuhuma afdalu, ziruwa ku nnaku zino n'ebiro kiruwa ekisinga obukulu? Fa ajaba rahimahullah, n'agamba nti alhamdulillah, amatendo gonna amajjuvu era amalungi ga Allahu azza wa jalla, ayyamu ashri Dhulhijja afdalu min ayyami al-ashri min Ramadana, ennaku 10 zino ezisooka amakulu, emisana gy'ennaku zino 10 ezisooka mu Dhulhijja gye gisinga obulungi okusinga emisana egy'ennaku 10 ezisembayo mu mwezi gwa Ramadhan. Walayali al-ashru al-awakhiru min Ramadana afdalu min layali ashri Dhulhijja, so nga ate ebiro 10 ebisembayo mu mwezi gwa Ramadhani bye bisinga obulungi okusinga ebiro 10 eby'omwezi gwa Dhulhijja. N'olwekyo eyo yenjawulo omuntu bwakubuuzanga, eyo yenjawulo nti Allahu azza wa jalla alayidde zino ennaku ate yatubuulira obulungi obuli mu bire 10 ebisembayo mu mwezi gwa Ramadhani. N'olwekyo obulungi buno busiŋŋana butya? Busiŋŋana mu musana na kiro. Emisana egisingira ddala okubanga mirungi mu mwaka gwonna gye misana 10 egy'omwezi gwa Dhulhijja, ate ebiro ebisingira ddala obulungi mu mwaka gwonna bye bire 10 eby'omwezi ogwa Ramadhani. Lwaki? Lwakubanga ebiro bino 10 birimu ekiro kya Lailatul Qadri, ate emisana gino 10 giriko olunaku olw'okusala ennyama, birimu olunaku olwa Arafa. Teriyo olunaku Allahu azza wa jalla lwajja nsingo z'abantu mu muliro kwenkanankana lunaku olwa Arafa. Ate olunaku luno olw'okusala ebisolo Allahu azza wa jalla alwenyumirizaamu nnyo olw'abantu bano ababa basala ebisolo bino ku lunaku luno bayiye omusaayi. Lwaki? Lwa Allahu azza wa jalla kumusinza na kumutendereza. N'olwekyo ebiro bwe bityo bwe biyimiridde. Kati egimu ku mirimu emirungi egikolebwa mu nnaku zino, tewali omulimu mulungi gwe tusaanidde kusookerako kutunuulira kwenkana mulimu omukulu ennyo ogwa hijja. Lwaki? Hijja mpagi mu mpagi 5 obusiraamu kwe bwazimbirwa. Alhajju huwa ahadul arkani al-khamsa allati buniya alaiha al-islam. Hijja yemu ku mpagi 5 obusiraamu buno Allahu azza wa jalla kwe yabuzimbira. Wal aslu fi wujubihi al-kitabu was-sunna wal ijma'u. Ekikolo ky'okuba nti omulimu guno gwa mpaka eri buli muddu yenna alina obusobozi, obujulizi tubujja mu kitabo kya Allahu azza wa jalla al-Qur'an was-sunna ne mu sunna z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wal ijma'u n'okwegatta kw'abamanyi. Amma al-kitabu, Qur'ani nno obujulizi obugirimu obwogera ku hijja bwo buwerera ddala, naye aya abamanyi basinga okwesibako nti yerimu obujulizi obukakasa hijja okuba nti yampaka ku bantu ye aya eri mu surati Ali Imran 9:7, walillahi ala nnas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allahu azza wa jalla yalalika ku bantu hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, yabalalikako genda okulambula ennyumba ye eri oyo yenna ayina obusobozi. Kati bwe yali amaliriza aya n'agamba nti waman kafara, oyo yenna abeera awakanyizza ensonga eno, fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Allahu azza wa jalla mugagga, tayina bwetaavu ku baddu be yatonda, tayina bwetaavu ku bitonde bino byakola ki, bye yatonda. Gwe bw'oba okoze fali nafsika, bw'oba osinziza Allahu azza wa jalla oyamba mwoyo gwo. Allahu azza wa jalla tayina kyakufunamu wadde
amakubo gano gonna ag'okusinza yagatuteerawo kutuyamba atuwe ennyumba eri gye yateekerateekera abagonvu gyali. N'olwekyo Allahu azza wa jalla yakulaalikako okuba nti okola hijja. Allahu azza wa jalla atugambye nti walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Eyo aya eyo nkambwe gwoba oganye bizibu byo Allahu azza wa jalla takuyinako bwetaavu. Ali Imran 9:7. Ibn Kathir yagamba hadhihi ayati wujubil hajj 'inda al-jumhuri. Eno aya eno yeraga obujulizi obw'empaka bwa hijja 'inda al-jumhuri okusinzira ku bamanyi abasinga obungi. Waqira abalala ne bagamba bal hiya qawluhu ya aya endala egamba nti nno wa atimmul hajja wal umra, muyimirizeewo hijja ne umra. Surat al-Baqara 19:6 n'agamba nti wal ula adhharu, wabula aya yesoose yesinga okuba nti neeyolefu okuba nti eragira ai aqimul hajji wal umra. N'olwekyo obujulizi buubwo okuva mu kitabo kya Allahu azza wa jalla nga butugamba okukola hijja. Hijja ekolebwa ddi? Hijja ekolebwa mu mwezi guno ogwa Dhul Hijja gwe twogerako. Mu nnaku zino ezoogerwako nabagambye nti ennaku ziri 13 ezirimu ensonga. Olunaku olw'omunaana mu mwezi gwa Dhul Hijja emikolo gya hijja lwe gitandika, abantu lwe bakulumulukuka ne bagenda Mina ne babeerayo olw'omunaana, olw'omwenda, olw'ekkumi, 11, 12 ne bavaayo, oba ayagala empeera eziri maximum n'abeerayo n'olw'e13. N'abeerayo n'olw'e13 n'alyoka adda ewaabwe. Kati ennaku ezo 8, 9, 10, 11, 12, 13 ennaku 6 z'ennaku ezikolerwamu emikolo gya hijja. Wa min hadith Qatada an Anas bin Malik radiyallahu anhu, ono Qatada atunyumiza nga ajja ku Anas bin Malik nti anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama su'ila an qawlullahi azza wa jalla man istata'a ilayhi sabila. Mu aya eri gye tulabye man istata'a ilayhi sabila, nabbi sallallahu alaihi wasallama yabuuzibwa ku aya eyo ekigambo ekyo eri oyo alina obusobozi. Faqira masabiri, bamubuuza nti masabiri, waayo mubaka wa Allah kiki kyotegeeza? Qaala, nabbi sallallahu alaihi wasallam yabaddamu n'abagamba nti Allahu azza wa jalla kye yali ategeeza mu kigambo sabira yali ategeeza azadu warahilatu, entanda ne tikiti y'ennyonyi, entanda n'emmotoka, entanda n'endogoyi, entanda n'embalaasi oba eŋŋamiya, amakulu ekyebagalwa ekijja okutambuza okutuusa e Makka, entanda, ebyokulya, ebyokunywa, wawoonoosula, pocket money. Allahu azza wa jalla kyekyo kye yali ategeeza nti oyo yenna ayine obusobozi obw'okumuliisa, okumunywesa, okumutambuza n'okumusuza ng'agenze mu mikolo egyo, then kiba kimukakatako okukola hijja. Hadisi eri mu kitabo kya Imam al-Hakim namba 10,655. N'olwekyo oyo yenna alina obusobozi alagirwa okugenda okukola hijja. Bw'ogaana ye mugagga, takuyinaako ki? Takuyinaako bwetaavu. Wa amma sunna, mu sunna za nabbi sallallahu alaihi wasallama tulinamu ahadisi eziwera ezoogera ku nsonga eyo. Min hadithi ibn Umar radiyallahu anhuma, ibn Umar ono mutabani wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma atugamba nti qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba buniya al-islamu ala 5, obusilamu bwazimbirwa ku mpaji 5. Esooka shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Empaji esooka kwe kukakasa n'ow'obujulizi nti teriyo kisinzibwa mu butuufu okujjako Allahu azza wa jalla mu bwomu bwe, wa anna Muhammadan rasulullah, n'omubaka Muhammadi mubaka we. Ono mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mubaka wa Allah ye yajja n'obubaka buno. Wa iqami ssola, n'okuyimirizaawo essola, wa itai zaka,
n'okutoola zaka wa sawmi ramadana n'okusiiba omwezi gwa ramadani wal hajji albayti n'okulambula ennyumba eyo ennyumba enkadde baitul atiq ennyumba enkadde ennyumba eyo gye twolekera nga tusaala. Hadisi eri mu kitabo kya Bukhari namba 8 ne Muslim yagiwandika ku namba 16. Empaji ezo 5 shahadati Allah ilaha illallah eyo mpaji ya buli omu. Tosobola kubeera musiramu ojja ngo maze okutuukiriza empaji eyo oyagala toyagala. Bw'oba togituukiriza bino ebirala byonna omala biseera tebijja kukkirizibwa. Tebijja kukkirizibwa. Olina okuba nga okakasizza empaji eyo nga mu kifuba kyo etebenkeddemu okkiriza ate n'oyatula anotoko bilisani n'oyatula neki n'olulimi lwo. Tosobola kubeera musiraamu wadde okkiriza okwenkanawa naye n'otafulumya ku lulimi lwo nti ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ebigambo ebyo bwe batobiyisiza ku lulimi lwo oba tonnaba kufuuka musiraamu k'obeere ng'okkiriza okwenkanawa. Olina ebigambo bino okubiyisa ku lulimi. Empaji ey'okubiri wa iqaami ssola eyo nayo ya buli omu ne bw'oba oli ku ndiri ng'ofa olina okuba nga ogiyimirizaawo okuggyako omukyala ng'ali mu nsonga oba ng'ali mu nifaasi. Naye gwe omusajja you have no chance whatsoever nti waliwo olunaku n'olumu lwojja okusonyiyibwa esswala. Okuva ekkalaamu lwe yakutandikako n'etandika okutonnyeza mu kitabo kyo nti kaakati okuze n'etandika okuwandiikako ebyo byonna by'okola okuva ku olwo olunaku okutuusa malakul mauti lweri kujjamu omwoyo, esswala eziri awo wakati awo zonna Allahu azza wa jalla azaagala. Esswala 5 buli lunaku. Esswala 5 buli lunaku gwe omusajja omukyala yayinamu liwe asonyiyibwa esswala bw'abeera mu nsonga zaabwe z'ekikyala oba bw'abeera mu musaayi ogw'okuzaala nga yakamala okuzaala okutuusa lwatukula. N'olwekyo eyo empaji ku musajja teriiko choice ne bw'oba oli ku ndiri awo ofa mpaka amagezi lwe gakuggwamu oba omwoyo lwe gukola ki lwe gukuvaamu. Era bw'obeeranga n'omulwadde owooluganda lwo mukwano gwo ali awo ku ndiri beera ng'omujjukiza. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatuyigiriza embeera zonna ze tuyinza okweyambisa okuyimirizaawo esswala nga tuli mu mbeera ezifaanana bwe zityo. N'olwekyo olina okumwesibako. Abantu bangi babeera mu ddwaliro olw'okuba nti ali awo mu ddwaliro olumbe lumuluma ebyesswala n'abisuula eri. Ekyo kikyamu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti omuntu bw'abeera mu mbeera eyo ey'obulwadde n'abanga ali bayina al-khawfi war-raja, ali wakati w'okutya n'okusuubira, atya nti Allahu azza wa jalla bamutwaliraawo nga tamusonyiye ebyo bye yasobya, atya Allahu azza wa jalla bamutwaliraawo nga takkiriza mirimu gino gy'akola, ali mu khasaala, ali mu kufaafaaganirwa. Ate alina essuubi nti Allahu azza wa jalla bamutwaliraawo ng'amusonyiye ng'akkiriza emirimu gye yakola, agenda kubeera mu kwesiima. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yabuuza omulwadde nti owaayi muvubuka oli otya? N'agamba nti ya Rasulallah ana bayina al-khawfi war-raja, ndi wakati w'okutya n'okusuubira. Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti ezo embeera ezebbiri tezeekuŋŋaanyiriza mu kifuba kya muddu ng'ali mu mbeera eno ey'obulwadde okuggyako nga Allahu azza wa jalla amuwaako kyasinga okwagala. Omulwadde ono olowooza ki kyabeera asinga okwagala? Essuubi lino ly'alina kyekyo kyabeera asinga okwagala. Kati Allahu azza wa jalla amuwa ekyo omuddu ono kyabeera asinga okwagala. N'olwekyo Allahu azza wa jalla okukuwa ekyo kyoyagala olina kubanga ogenderera mpaka essaawa esembayo nga toyawukanye ku mugendo. Empaji endala, empaji ey'okutoola zaka, eyo yabalondemu, si ya buli omu wabula yabalondemu, naye bangi bagigayalira ne batagituukiriza. Wasawmi ramadana, okukusiiba tukumanyi bulungi nnyo empaji zaakwo nabaani bekikwatako. Wal hajji al bait, eno ensonga gye tuliko ey'okulambula ennyumba eyo ey'okukola hijja, eyo nayo yabalondemu abo abalina obusobozi nga Allahu azza wa jalla bw'atugambye nti man istataa ilaihi sabilan. Naam, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Hadisi gye tufa okulaba eri mu kitabo kya Bukhari namba 8 ne Muslimu 16 nga bwe nabagambye. Ani Abi Hurairata radiyallahu anhu, Abu Huraira atugamba khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama yasoma khutuba olunaku lumu oba yayogera gye tuli. Faqala, n'agamba
أيها الناس أبايا موابان قد فرض الله عليكم الحج فهجوا الله عز وجل يبلارككو okukola hijja قد فرض الله عليكم الحج فهجوا الله عز وجل يبلارككو okukola hijja nolwekyo fahujju mugende mukole hijja faqala rajulun omu ku basahaba abaaliwo kyava mugamba nti akulla amin ya rasulallah yatulaalikako buli mwaka olya ekibuzo ky'omusajja ono yali atuttatanye akulla amin ya rasulallah buli mwaka owaye gwe omubaka wa allah fasakata nabbi sallallahu alaihi wasallam nasirika hatta qalaha thalathan ulira nabbi sallallahu alaihi wasallam asirise naye omusajja naddamu akulla amin ya rasulallah nasirika naddamu akulla amin ya rasulallah olabe bwa insistinga nabbi sallallahu alaihi wasallam nasirika teyamuddamu bwe yasirika omusajja faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nabbi sallallahu alaihi wasallam kyava addamu n'agamba law qultu naam mbakugamba nti ye lawajabat kibadde kimaze okukakata walama stata'atum naye nga temwandi kisobodde kyandibadde kimaze okukakata naye nga temwandi kisobodde thumma qala oluvannyuma n'agamba ulira okumanya omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam yali atwagala bannange oluvannyuma n'agamba nti dharuni bannange mundeke dharuni ma taraktukum mundeke ebyo byemba ndeseeyo nga sibibagambye kale mubindekere fa innama halaka man kana qablakum bikathrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim emirembe gyakulembera gyazikirira lwaki bikathrati su'alihim olw'ebibuuzo bye baayitirizanga okubuuza bannabbi baabwe wa ikhtilafihim ala anbiyaihim naye babuuzanga ebibuuzo bannabbi baabwe ne babagamba ne babawa ansa naye ate ne batabikolerako ne babirekaawo allahu azza wa jalla n'abakola ki n'abazikiriza tuyigamu ki tuyigamu nti okubuuzabuuza ebibuuzo si kirungi buuza ddala ddala ng'ekibuuzo ekyo ky'obuuza okirinako omugaso era okyetaaga naye eri abantu ababuuza ebibuuzo just kubuuza kutesitinga muwalimu ono oba ng'anoonya kufuna ekyo ekitebenkeza omutima gwe lwaki anti waliwo omuwalimu yamubuuza ekibuuzo n'amuwa ansa naye nga ansa eri opposite n'ekyo kyakola ki kyayagala n'agamba nti nedda sikikkiriza n'akigaana n'agamba kambuuzeeko seeka gundi kyova olaba nze saagayira ddala omuntu kasitajja naŋŋamba nti owaaye nabuuza seeka gundi naŋŋamba bw'ati mugamba nti genda nviira ekisooka aba agoberera kwagala kwa mwoyo gwe ayagala ansa eneetebenkeza omutima gwe ekyokubiri ayagala kuleeta kakuubagano fitina wakati w'abawalimu gwe wagamba bwati seeka gundi yagambye bwati olaba bw'aleese akakuubagano awo aleesewo olusalosalo wakati w'abawalimu kikyamu kati nabbi sasa bagambye nti okuyitiriza okubuuza ebibuuzo kyaviirako emirembe gyakulembera okuzikirira n'agamba nti fa idha amartukum bishai'in bwe mba mbalagidde ekigambo fa'atu minhu mastata'tum mukole to the best of your ability nabbi sallallahu alaihi wasallam atugambye fa idha amartukum bishai'in bwe mba nina ensonga yonna gye mbalagidde kino kiragiro bwe mba nina kye mbalagidde fa'atu minhu mastata'tum okola okusinziira ku busobozi bwo ku nsonga eyo gy'aba akulagidde okola okusinziira ku busobozi bwo n'agamba nti wa idha nahaitukum ulira enjawulo eriwo wa idha nahaitukum an shay'in fada'uhu oba muliwayo endala fajitanibuhu bwe mbanga mbaziyizza ekintu ekyo kyo kyesambe kyewale tokwatako olaba wali akugambye kola okusinziira ku busobozi bw'olina naye kukigaanibwa akugambye wote waliwo compromise olina kukola ki olina kuleka hadisi eri mu kitabo kya Imam Muslimu ku namba 1337 n'Enasaa'i egiwandika n'abalala tuyigamu ki mu hadisi eno lwaki twagireese nabbi sallallahu alaihi wasallam agambye ayyuha nnasu kad farada Allahu alaikum alhajju fahujju Allahu azza wa jalla yabalalikako okukola hijja
n'olwekyo mugikole. Kati mu riwaaya endala eva ku Ibn Abbas yeekubira ddala ku nnyama eri mu kitabo kya Imaamu Ahmada. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba, law qultaha la wajabat, mbakuddamu nti ye oli omusajja ebyadde amubuuza nti akulla amin ya Rasulallah, mbakuddamu mbakukkiriza kyandibadde kimaze obbakakatako, walaw wajabat lam ta'malu biha, naye bwe kyandibakakaseeko temwandikikoleddeko, walam tastati'u an ta'malu biha, lwaki temwandibadde na busobozi bukituukiriza. Alhajju marratan, hijja ekkakatako omulundi gumu. Faman zaada fahuwa tatawwu'un, oyo aba asussizza mu mulundi ogumu awabeera awandikibwako nti akoze hijja ezakyeyagalire. Mu kaseera kano akasigaddeyo akatonotono katutunuulireko mu bufunze obukulu bwa hijja ne umra. Fafi sahihain, mu bitabo ebibiri eby'abamaseeka ababiri, Imaamu Bukhari ne Imaamu Muslim wa gairihima n'abalala abakugu bawandiika ani Abi Hurairata radiyallahu anhu, hadisi ya Abu Huraira ng'agamba nti anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qaala, nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba, al umratu ila al umra kafaratun lima bainahuma, okukola umra n'ogoberezaako umra kafaratun lima bainahuma, osonyiibwa ebibi ebiri wakati awo. Wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna, hijja gyokoze Allahu azza wa jalla n'agikkiriza toyina mpeera ndala gyojja gifunamu okujjako ejjanna, ogenda kuyingira ejjana olwa hijja eyo gyokoze Allahu azza wa jalla n'agikkiriza. Hadisi mu kitabo kya Imam Bukhari 1683 ne Muslimu yagiwandiika 1349. Subhanallah, tunulira obulungi obwo. Omuntu agaana okugenda okukola hijja n'agenda ku holiday mu America, n'agenda ku holiday e Spain, n'agenda ku holiday mu Africa, tayina kyagenda kufunayo, naye nga takolanga ku hijja, takolanga ku umra, talinnyangako Makka. Omuntu n'afuna wano obutuuze n'asanyuka nnyo olw'okuba Allahu azza wa jalla amusobozesezza okufuna akatabo akamyufu, n'abuukingirawo holiday okugenda Spain oba South of France. Kwe kwebaza kwe yebazizza Allahu azza wa jalla olw'okumuwa obutuuze, olw'okumuwa akatabo akamyufu. Tewali wajja kumusumbuwa wonna wanaalaga mu nsi, wabula amwebazizza n'agenda kumujooga. N'abuukinga holiday n'agenda e Dubai, n'agenda okulaba abakazi bwe bakunama ku beach, so nga ate omuddu omuzuukufu kyeyandibadde asookerako kugenda kulambula nnyumba ya Allahu azza wa jalla. Allahu azza wa jalla ampadde obusobozi, yanjija mu nsi ye Uganda n'andeeta wano. I'm living a good life. Allahu azza wa jalla ampadde obusobozi, bampadde obutuuze bwa wano, nsobola okugenda wonna we mba njagadde. Subhanallah, bannange Abawarabu simanyi mwali mukigendereddeko engeri gye basse ekitiibwa mu katabo ka wano. Abaali batambuddeko bajja kubabuulira. Naye omuntu akafuna mu kifo ky'okwebaza Allahu azza wa jalla agenda kumujooga, so nga omugezi omuzuukufu kye yandisookeddeko kugenda Makka kulambula nnyumba ye. Wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum Allahu akbar walillahi alhamd. Bannange tutye Allahu azza wa jalla, tusiime ebirungi byatuwa. N'olwekyo nabbi sallallahu alaihi wasallam agambye, wal hajju al mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna, hijja Allahu azza wa jalla jakkiriza obumaze okufuna ejjana. Al umratu ila al umra kafaratun lima bainahuma, umra eno gyokoze n'ogoberezaako endala wakati awo osonyiibwa amazambi agaliwo. Umra netwala eddakiika mmeka? Omusajja ow'amaanyi ng'ogenze mu sizoni etali bize, 1 hour ekumala okukola umra, just 1 hour, ng'oli wali ng'osala nviiri ng'ebibi bikunkumuka, ng'ogenda mu hoteeri ng'oli lakisinga, ng'otandika kwenogera mitwalo gyo 10 gya buli swala, mitwalo gyo ki
10 gya buli swala. Obwe bulungi obuli mu kugenda Saudi Arabia. Bw'obeera Madina buli swala gy'osaala 1000. Nabbi sasa magamba nti muntu agende Kuba mu masjidi ye Kuba n'osaaliramu eraka ameka 2 bwezi n'osaaliramu eraka 2 owandiikibwako empeera ng'akoze ki ng'akoze umura. Just kugenda mu masjidi eyo n'ogirambula n'osaalirayo eraka ameka kati gattako empeera ezo ezaki ez'okugenda Kuba. Gattako ogenda wali n'osaalira Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'omutwalira ku salaamu n'agikuddamu wadde togiwulira naye akola ki agikuddamu kuba yagamba nti Allahu azza wa jalla yanteekako malaku almuwakkiru yanteekako malayika omulimu gwayo kuntegeeza buli muddu ansaalidde buli muddu antooledde salaamu nenjiddamu. Bannange omanyi waliwo ebintu by'osoma n'okakasa obuyinza bwa Allah. Nabbi sallallahu alaihi wasallama yafadda yava mu nsi naye imagine abantu bameka abamutoolera salaamu oba bamusaalira. Nabbi sasama yagamba ate kasita agamba ekyo kikumalira. Kasita agamba yagamba nti Allahu azza wa jalla anzizamu omwoyo salaamu nenjikola ki fulani akutooledde salaamu malayika gwe mulimu gwe fulani mutabani wa fulani akutooledde salaamu. Nabbi sasama n'agiddamu. Niye abantu bameka banange kugamba weebuuze obuyinza bwa Allah. Oyo ye Allahu azza wa jalla ayina obusobozi kwekyo naye yakugamba nti nno owaaye muddu wange nsinza tongattako ekintu ekirala n'ogaana. Jangu olambule ku nnyumba yange n'ogaana. Oyo ye Allahu azza wa jalla. N'olwekyo baddu ba Allah tudde eri Allah tufube okulaba nti nno tugenda okulambula ennyumba ya Allahu azza wa jalla. Hadisi eri mu kitabo kya Imam Bukhari 1683 ne Muslim yagiwandika 1389. Imam Nawawi bwe yali ayogera ku hadisi eyo yagamba nti kauluhu sallallahu alaihi wasallama kigambo kya Nabbi sallallahu alaihi wasallama al umratu ila al umrah kafaratun lima bainahuma hadha dhahiru fi fadilati al umrah. Ekigambo ekyo kitulaga obukulu bw'okukola umrah wa annaha mukaffiratun lil khataaya al waqi'atu baina al umrataini. Buli lwokola umra n'ogoberezaako endala kikulu nnyo osonyiyibwa amazambi agogoguddemu wakati wa umra ezo. Oba wagenda ku umra omwaka oguwedde n'oddayo omwaka guno oba wagenda omwezi oguwedde n'oddayo omwezi oguddako ebikusobyesobyeko awo Allahu azza wa jalla abeera nga abikusonyiwa. Wakad thabata aidan an Abdillahi bin Mas'udin radiyallahu anhu qala. Abdullah ibn Mas'ud atugamba ndi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba tabi'u baina al-hajj wal umrah muberenga mugobereganya wakati wa hijja ne umra. Amakulu obokoze hijja obokoze umra beera nga ogobereganya buli wofunidde obusobozi beera nga ogobereganya. Lwaki? Fa innahuma yanfiyana al-faqra wa dhunuba. Lwaki? Hijja ne umra bigoba obwavu ate bisangula n'amazambi. Bikola ki? Bigoba obwavu. Gobolooza nti nno sente zo zijjagenda. Nabbi sasa magambye nti buli okola hijja ne umra oba ogobye bwavu. Ddala kye yayogera kituufu. Nze nzijukira bahaji beeyo gye twakulira ffe nga beeyongera bugagga. Buli lwagenda Makka akomawo nga yeeyongera buki? Nga yeeyongera bugagga. Bahaji be bayinanga amamotoka ku byalo nga be bayina amayumba amalungi. Ffe twayina ku kyalo awo Enkozi Haji Abudu ng'okkirirawo ku nyumba ya Bikira Maria n'okka wansi awo. Bw'ovaawo n'ogenda ne waba Seeka kitaawe w'abano bagundi baali bamitani Seeka Rajabu. Omanyi omusajja oyo bannange nze ekifaananyi kye Seeka Kirevu ekifaananyi kye namulaba nga nkyali mwana muto nnyo naye ekifaananyi kye nkiraba n'essaawa ya leero awamu n'okuba nga saali musiraamu. Ekifaananyi kye nkijjukira bulungi ng'ayambadde ekkanzu ng'eri mu ntumbwe ng'ayina ekirevu kikoma eno ng'akutte omuggo ng'atadde wano ekitambaala. Yayitanga awo ewaffe mujjukira bwe nasiramuka ne mpulira obukulu bw'ekirevu ne mpulira obukulu bw'okusala engoye ne nzijjukira omusajja oyo. Yali musajja mukulu naye ng'alina ekirevu bwekiri
naye ekanzu yenge eri eno mu ntumbwe yekifaananyi kye n'essaawa ya leero ng'ate nali nkyali mwana muto ng'ayitawaawo n'omuggo gwe n'ekitambala kye wano. Allah asaasira abasajja abo. N'olwekyo Nabbi Sassama agambye nti hijja ne umura bigoba obwavu ate bisangula amazambi kama yanfi lkiiru khabatha alhadidi wadhahabi walfidda, nga bw'olaba omuliro bwe gutukuza ekyuma ekiba kitalazze ne golodi ne feeza steel ne golodi ne silver bafumba bifumbe okubikolamu kye baagala. Bafumba bifumbe okumanya banange Allah wa buyinza. Allahu azza wa jalla wa buyinza. Tunuulira ekyuma ekyo oba ekitole kya golodi daba omuliro kyokka bannange omuntu omuzuukufu kikumala okulaga nti omuliro gwa Allahu azza wa jalla teguzanyirwako, kuba ogwo omuliro gwe yatuwa wano ku nsi kitundu ku bitundu 7 eby'omuliro jahannam. Naye tunuulira omuliro ogwo bwe gusaanuula ekyuma ne lufuuka lweje ne gafuuka mazzi ng'era batulula butuluzi. Kati ate bwe guba ng'omuliro ogwo gusaanuusizza ekyuma ekyo nga bakikubye ku mukono gwonna gubetenteka, si bwe kiri? Kitegeeza nti ekyuma kino ky'amaanyi okusinga, naye ate omuliro gukisinzizza amaanyi tegukirabyewo, gukisaanuusizza. Kati ate omuliro ogwo bwe gunaatuuka ku ggwe ng'ate guno musaabulukufu. Nkugambye Nabbi Sassama yagamba nti kino kitundu ku bitundu 7 eby'omuliro jahannam. 69 biri awo birindiridde ani? Gwe omujeemu, birindiridde gwe omujeemu. Naye Nabbi Sassama atugambye okuddayo ku hadiisi yaffe nti omuliro guno gusaanuusa ekyuma ne gwawula obukyafu ku kyuma, kuba ekyuma bw'okifumba oba golodi bw'omufumba obukyafu bwonna bweyawula. Gold nasigala nga pure, ekyuma kino ekya steel ne kisigala nga kiri pure, era bajjako buno obukyafu kungulu ne batulula ne bakolamu kye baagala. Kati engeri omuliro gwo gye gujjamu obukyafu mu kyuma kino oba mu goldi bwe bityo nno umura ne hijja bwe bikugobera obwavu mu nnyumba era bwe bikusangulako n'amazambi g'obuguddemu. Tabi'u baina alhajji wal umra, mugobereganye hijja ne umura. Lwaki? Fa innahuma yanfiyani alfaqara. Hijja ne umura zigoba obwavu. Leka kuddawo kukaaba. Oyagala okufuna overtime, oyagala okufuna better job, genda ku umura. Bw'onodda ojja kulaba ekinaakuviiramu. Gwe longoose nniya, yaqiini. Ensonga lwaki tulimu okufuna ebintu nga bino tetulina yaqiini. Nabbi Sassama agambye nti hijja ne umura bigoba obwavu ate bisangula amazambi kama yanfi lkiiru khabatha alhadidi wadhahabi walfidda, nga bw'olaba omuliro bwe gusaanuusa ekyuma ne gwawula obukyafu bwonna buno obutalavu, ekyuma ne kisigala nga kiri nga kiri pure oba gold nasigala nga ali pure. Hadiisi mu kitabo kya Tirmidhi 810 ne Nasaa'i yagiwandiika 2631. N'olwekyo baddu ba Allah bulungi abakkiriza, ebyo ebitonotono bye tusobodde okulaba ku hijja, tusigazaayo ensonga obudde tebutumala, ensonga ya ta'ajjalu ila alhajji. Mwebakwatako nnyo abatagala okukola hijja. Musiba Kampala enkya n'eggulo, omuntu agenda Kampala emirundi 2 omwaka naye nga tagenda nga kola hijja. N'olwekyo abasiraamu nga tumaliriza tulabye ku bulungi bw'ennaku zino 10 ezisooka mu mwezi gwa Dhulhijja, ne tulaba emirimu egikolerwamu obulungi bwagyo, ne tusalawo nti omulimu gwe tuteekeddwa okusooka okutunulira kwe kukola hijja, kuba bangi bajigayalirira. Tulabye obulungi obuli mu kukola hijja n'obwempaka eri oyo yenna alina obusobozi. N'olwekyo abasiraamu muleme kugayalirira mpaji eno nkulu nnyo. Nsaba Allahu azza wa jalla atuteeke mu abo abanaakola hijja. Bwe tunaaba tusobodde okudda wano biidhinillah tujja kutunuulira akatundu akasigaddeyo, then tulabe emirimu emirala egikolebwa mu nnaku ezo. Maliriza nga mpanjagira Allahu azza wa jalla ekisa ekingi ateekemu abo abawulira ebigambo ne batwalamu ebyokka eby'omugaso ebirungi byonna ebitidde ku lulimi lwange. Allahu azza wa jalla yansobozesa okubyatusaako ensobi ezibadde muzange enganze mulajani abeere nga azinsonyiwa nammwe alime okuzibafulira ekibabuza. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ilmi ad-dhalimin bid-dhalimin wa akhrijna min baynihim salimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Wa sallallahu wa sallama baraka ala Muhammad ibn Abdillah ya nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik
ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.